Nze mmanyi kwolabira omwana omulenzi omulimu gwakola. Guliwa? Bayinza okuba tebannagikugamba bugambi, ojja balaba nga bava mu ddiiro. Omwana omulenzi ng'onoomanya omulimu gwe, olaba ku ngeri gy'adigidamu nga bataddeko oluyimba. Bw'aba looya, adigida aseeseetula gaalubindi nga bw'alukulunga. Oluki? Bw'aba musawo, adigida ng'alinga akuba empiso. Bw'aba musomesa, adigida nga awandiika ku lubaawo. Mwana gwe. Ne bw'aba muvuzi wa takisi, kati nga nze wano, ffe tudigida emikono tugisuula emabega, ogamba nkusaba balance. Olinda taata, bw'onoobateerako ojja kulaba. Sebo taata, kkiriza Kale. katubakwateko mu ngalo abaana bo, tubeebaza. Ate muto wange oyo, taata, tumwenyumirizaamu nnyo, yazze gye bali. Kama Katonda yamutuwanga kirabo. Kiki? Yamuwa ensikya. Bano abeepanka nti bakuba obutayimbwa, kamukuba ne kakuddira gwe n'ogenda emulago. Sebo taata, nze kamba tandike. Ate nze musiimye Ye taata. kuba ndaba mugonvu nnyo. Gwola oyo yali asoma busakiristiya. Mukulu, ekyamazima lwakunnyonnyola nti tuli basiraamu, naye era nga bwe wannyonnyodde nti tewali kika kya ddiini emu, oyo ye mukatuliki. Yali mu kigo. Yali mu kigo. Yali mu busakiristiya. Kiki ekyamulemesa? Omukama teyasiima, bwe biba, mukulu. Ah, ah. Ate taata, era watuyambye nnyo n'otambulira mu kkowa eryo. Diriwa? Manyi nti oteekwa okuba olinawo ko n'abayisiraamu. Ba abaana obaleese, taata. Ate mmanyi olinawo n'abakristaayo. Weebali bangi. Kati singa biba tebibamaze, mugumire ku nkola ey'ekikristaayo. Etya naawe? Omanyirawo nti abatafunye, empeera yaabwe eri mu ggulu. Ng'embeera etambulirawo, taata, sikulimba. Aha. Mubuuka omutambuze. Wangi, mukulu. Nkulabye ojja kuba mutetenkanya. Ye taata. Nga owamalibwamu ekirevu. Mukulu, olutuuka. Anti awatali mannyo Ye taata. awagikawo olulimi nga bitambula. Mukulu, katukiwe engalo, ate neebaze Katonda nti ddala ndi mutetenkanya. Nga mukwano gwange omu gwe nagenda naye ku mawuledi ya mutume, Yali atya? Batugabula omuceere gulimu obumonde bwokya, teyamanya. Ayoola oluba twayiwayo omulundi gumu, ngenda okuwulira abadde ayogera takyayogera. Kyuka mutunuulira nti ngenda okumulaba amaziga gamuva mu maaso. Mubuuza, "Muganda wange, kiki?" Yamira omulundi gumu n'antetenkanya, nangamba, "Leka leka, nzukidde enfa ya Nabbi." Naye nga kamonde ke kali kamwokeza. Allahu Akbar. Sikulimba, mukulu, kaali kamonde. Kamonde nga tekamwokyeza. Kaali kamonde. Nga kwatatenkanyisa enfa ya Nabbi. Essebo taata. Mwana gwe, ojja kuba munyumya. Weewaawo taata. Kamba jje mu kasolya k'enju. Ye taata. Ate nkuddire. Kale, mukulu.